weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Kakati ebika by'eddagala birina amakulu. Jjajjawo bwakuloosanga eddagala okakasanga nti liyina kye litegeeza. Ate ekirala, eddagala lituyamba nnyo singa wabeerawo obwetaavu mu mbeera yonna gy'obeera oyitamu. Kyokka ate waliwo ebiseera eddagala bwe litatuyambira nga olina kuteeka mu nkola ekyo ky'oteekeddwa okukola. Naye singa jjajjawo akulaga eddagala mu budde obwo wabeerawo ensonga gy'olinaabira, kubanga eddagala nayo liyina ekitundutundu mu nsonga z'obujjajjaffe. Omwami ono gwe sitegedde kika kye kyeddira agambye nti baamuloosezza akambula akeeyeeyo awamu n'akaddo ke bayita kayongo. Akaddo ke bayita kayongo abamu bakayita eddagala ly'enkima. Bwe bakuloosa akaddo akayitibwa kayongo kaba kategeeza nti mu nsonga z'obujjajjaabwo waziŋŋama oba waliwo ekiziŋŋamye mu bujjajjaabwo, era obeera muyongobavu mu nsonga z'obujjajjaabwo. Era akaddo ako kazza nnyo abantu engulu. Akaddo ako katera okumera ku mayumba, ku mbalaza, katera okumera ku nkonge ezisangibwa mu nsaalu, mu ntobazi awamu ne mu bibira. Akaddo ako kateekako obutititi nga bungi n'obukoola obwanjule, naye ng'obukoola obwo butono ddala. Ate akambula ke kaddo akalanda nga kateekako obusigo obubaluka nga munda mulimu obusigo obubeeranga amalanga, naye nga bw'obufuna bubeerako amaaso abiri, erya bbulaaka n'erimyufu, era ng'obusigo bubeera mu kantu akalinga nga bbaaluuni era nga bw'okagiga kabaluka. Ako ke kayitibwa akambula, abamu bakayita olunyereketo. Akeeyeeyo kategeeza omuntu aliko embeera eyamusiba oba embeera etali nnungi. Akeeyeeyo nga bakanaaba ng'olaamiriza nti byonna ebimbaddeko bigende eyeeyo. Akeeyeeyo katambula wamu n'akambula. Okagatta ne kayongo, awo n'ojjoobeera nga ky'onaabira eddagala oba osobola okukifunamu amakulu. Ndi mu kuvuga, ndi mu lugendo, munansonyiwa bannamukutu abeera tawulidde bulungi, naye nsuubira okuba nti musobola okuba nga muwulira. Ndi wakati mu lugendo ne mu kuvuga mmotoka, kyonna kye muwuliramu munansonyiwa. Wabula omwami ono aweereza ekirooto ekyo, bamugambye okunaaba eddagala eryo, ate oluvannyuma ne bamugamba alireke talinaaba. Oli n'amugamba nti naye osobola okunaaba ku bibala. Era ebimu ku bibala bamulaze ffene, mu mwoyo gwe ne yeebuuza oba nga ddala ffene bamunaaba. Wabula n'afunamu okumanya mu kirooto omwo nti asobola okufunamu ensigo za ffene, n'azisekula n'azigatta n'eddagala liri. Ekyo kituufu. Empewo emala okugamba ekintu ate yemu neekuterawo omusanvu nekugamba nti tonaaba ddagala ate ng'ekugambye. Kale nno awo abatapusi b'obubaka waviirayo n'akuwabula ku kiki ky'obeera waloose. Omwami ono agambye nti wakati mu muwa eddagala eryo bw'atuuse okunoga akambula asanzeeko obusaanyi n'asangako obusoto obwa green, ne yeebuuza oba nga ddala agenda kunaaba atya eddagala eryo nga liriko obusota. Amakulu ge galiwa? Amakulu nti eddagala eryo bw'onoolinaaba waliwo ebigenda okuzuukuka mu bulamu bwo. Naye linaabe ng'omanye nti ojja kumalako ne Lubaale, linaabe ng'omanye nti waliwo embeera egenda okusituka, kyokka ng'ate we wali ebbanja ly'abajjajjaabo. Olina okukakasa nti weetaba amazina g'enkima ng'ojja kumalako nago. Bwe baba bagambye okunaaba eddagala eryo lyo lyennyini n'olisangako obusota obwa green, n'olisangako obusaanyi, obwo bwe bulongo obutudde mu Lubaale wammwe.
naaba eddagala eryo likuggyeko akatambaala kakuli ku maaso. Obulongo bulijjo bukuluma nenga tomanyi, obulongo bulijjo bukubanja nenga tomanyi. Abalongo abo ba Bwakabaka, ebisaanyi bya Kabaka Ndawula. Obusoto obwa green kitegeeza nti abaana bo bonna bamanya bagenda okuzza emirembe mu bulamu bwo, mu kika kyo, mu mirimu gyo, mu nsonga zo z'otambuza. N'olwekyo sekula ensigo za ffene, teekamu akambula, teekamu akeeyeeyo, teekamu kayongo. Obubaka bw'onoddamu okufuna ofuba okulaba ng'obugoberera. Eddagala eryo liyitibwa lyonna wandibadde olituuma ekintu kambula, nti neeyambulako embeera embi, neeyambulako ebyasiba obulamu bwange, neeyambulako kasibi antuddeko, ebisiraani, embeera embi, abantu ababi, amalogo agali mu famire agatekebwa ku bijja by'abajjajjange, byonna bye nabuuka, bye mmanyi ne bye saamanya okuva mu buto bwange, ennimi embi eza naamirizibwako abantu ababi, ebikolimo enge, n'embeera embi ensindiikirize omuli amalogo n'abantu abakyamu be mmanyi ne be simanyi. Byonna ebize binondoola, ebize bingoberera, ebize bitataganya obulamu bwange n'ensonga z'abajjajjange, byonna olwaleero mbyeyambulako. Akambula ako ke kagenda okufuga eddagala eryo, era ekikola ekyo kigenda kuba kiyitibwa akambula. Era bw'oba onaaba eddagala eryo ojja kufissaako akambula kafuuti nga 2. Onoomala okunaaba eddagala eryo okateeka mu maaso go, okabuuke, ogambe nti byonna ebyanyambala okuva mu buto ne bye nabuukira mu masaŋŋanzira ne mu makubo, byonna olwaleero mbibuuse era mbyeyambudde. Era okuva n'olwaleero nsaba obuluŋŋamu, nsaba okulaba gye ndaga, nsaba ekitangaala, nsaba okutuukiriza ensonga z'abajjajjange. Wabula mu ddagala eryo bw'oba olinaaba, kakasa ng'oteekamu ekikolo kye bayita akafugankande, kubanga bw'omala okunaaba eddagala eryo, amakulu g'akafugankande kwe kwefuga eddagala lino ly'onaabye obutaddamu mbeera yonna okulondoola oba kukwatako. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.